Webale kubera ku Bukedde TV essaawa eno. Amannya ndi Philip Kagwa omuweereza wammwe eyasalawo okugula olutalo ku kigambo kiyitibwa buwuulu nga ndi wano okusoosootolera n'okutuusaako ensulubyeto n'ensuusuuti. Sigala ku Bukedde TV, tukomawo. Janga mukuru nga wa miaka nga abiri tandikira ku myaka abiri mu munaana nakudda waggulu koma ku myaka asatu njagala musajja nga alina omulimu nga yeekolera njagala musajja nga mulungi sagala musajja mweru Nega msajja nga muddugavu. Naye okusinga byonna njagala musajja nga alina omulimu ng'akola ng'asobola kundabirira ng'alina obuvunaanyizibwa. Nga naye kennyini asobola kwekubiriza n'asobola okulabirira amaka ge. Musajja gwe njagala musajja n'oba ng'olina abaana naye nga tolina mukazi nga tolina mukyala. Kiki ekiri ku basajja abeeru? Nedda. Saagaya bagazi musajja omweru. Kale saagala musajja nga njagala kale ngambe wakatake-take. Saagala mweru nnyo brown. Njagala wakatake-take. Uli omusajja ki gw'otunuulira nakuba? Omusajja gwe ntunuulira nankuba nga ye musajja medium size. Ate nga muddugavu mu. Kwe gaba kolera. Bajja kunkolera. Ajja kunkolera wanaba nga si munene nnyo nga muddugavu si muddugavu nnyo wakatake-take bwe wati. Sifumbirwangako naye nnina omwana. Ate tata w'omwana? Tata w'omwana simulina. Ate era ne mba nga nfunye omwami mwana nga batamukwatako. Kiki ekyaliwo ekyakwawula ni tata w'omwana? Twefuna nga tuli mu ssomero. Ne yeeyongerayo n'emisomo gye. Nange ne mbeerawo. Kati wandyagala kuzaala abaana nga bameka? Nze bwe naaba nfunye omwami nga wa buvunaanyizibwa nga bwe njogedde njagala omwami nga njagala kumuzaalira we kinaba nga tuteesezza bulungi njagala kukoma ku baana basatu bukabukaabo wenna we tunaagenda mu maaso nga tulaba ng'ebintu si bibi ng'embeera gye tulimu nnungi nga tusobola kuzaala abaana baffe nga mu mbeera eyeeyagaza tujja kuba tuteesa naaba neekyaze asobola kunkubira ku ssimu yange eri 0774-32-8-77 agibaddiremu eri 0774-32-8-77 Nalimanyi Yagala kumanyo funesa nyuwa kulite Nalimanyo mukwano Si wapali la bianswa baby Luli wawonga wechanga Osule wonegane Na yegda chika zafuke naku Ezalia naku zafuka miezi Katitumala miaka tuchali babidi Amanya gange nze nawanya na alima
Nedira Nsenene. Emyaka gyange nina 19. Njagala omusajja omwesigwa, ow'empisa, atya Katonda. Saagala musajja mwenzi, saagala musajja mukubi, musajja yeetegese okulwana nze ewange tojja. Era okutwaliza ewamu byali badde byebyo. Kakati obeera ludda? Mbeera mu bazadde bange, mbeera Mutundwe. E Mutundwe okola biki? Mutundwe nsiba nviiri. Ate ebyokusoma kwo? Ebyokusoma kwange nabiwummulamu kubanga tewali bulungi ssente. Naye wakuguka mu ki? Manyi okusiba enviiri kwe gamba okusitayiringa abakyala. Ee, onyiriza abakyala ye? Kati musajja ki? Ayina kuba wa myaka emeka? Omusajja okuva ku myaka 2 mpaka ku myaka 3. Ng'olina kyeweekoledde, onaasobola okundabirira. Tonsuza enjala, wazimba buli kimu, wateekamu mu nju, obanjibwa mukyala, nze wendi ku luyo. Kakati ayina kubanga ayina keyeekoledde. Ng'ayina keyeekoledde kubanga nze saagala kundabisa nnaku. Naye mbadde ngamba ati waba tayina, naye nga ebisaanyizo ebirala byonna biyina. Kyalibadde kirungi okusinga neetaaga oyo nga yazimba, ayina omulimu gwe, abula nga ne mu nju mulimu ebimu ku byalibadde byetaagisa, naye nga tanywa mwenge. Tanywa mwenge kuba nze ndi musiraamu. Naye eddiini zonna sizigaana, ne bwe yalibadde wa ddiini ki, naye ekikulu mpisa, talwana, tayenda. Ne bw'aba asuubira okumuteekako omukazi omulala saagala. Tosobola kufumba na mujjawo? Sisiina kwegamba mutima mugumiikiriza mu nsonga eyo, kijja kunnuma nnyo. Kale n'olw'ensonga eyo okukyewala tajja. Naye ate okusinziira ku ddiini gy'osoma, ate yeegamba bana? Eddiini njikiririzaamu, naye omutima gwange gujja kulumizibwa. Kale n'olw'ensonga eyo ekyo sikiwagira. Ate waba ayina abaana? Eky'abaana si kikulu, naye nga mwetegefu okwekebeza omusaayi. Kyemugenda okusookerako? Olumala okwekebeza omusaayi tugende mu bazadde bange, awo tufumbirigana. Naye okusinziira ku myaka gy'oyina, ndabanga egikyabulamu, onoosobola okumalako n'ebyobufumbo bino? Nja kugumiikiriza kubanga eddiini gye nsoma etukkiriza omukyala okusalawo w'agendera mu nsonga, aba atuusizza ofumbiro. Nze nazaalako omwana omu. Wazaalako n'okuzaala? Nali nzadde. Naye ate ki? Naye ate kwegamba ne tutakolagana ne taata w'oyo omwana mu empisa ze si nalemererwa zigumiikiriza. Kwegamba kyansukako. Kyeyagala ogamize ki gy'otasobola kugumiikiriza? Ekyalibadde ekikulu ennyo bwenzi, atasobola kunywerera ku nze omu. Mutuufu saagala kuba obulwadde bungi. Kiki ekikufuula ow'enjawulo ku bawala abalala oba ku bakazi abalala? Ekinfuula ow'enjawulo ku bakyala abalala, ndimu eddiini, ndi mukyala musiraamu. Wankubadde sisobodde kwebikirira, naye nga ntya nnyo Katonda, ndi mugonvu, mukakamu. Mukakamu kintu kikulu. Era kusinziira byebyo binfuula ow'enjawulo. Ndi mukazi, saagala biduula, saagala nnyo okusanyuka. Yesu kulungi, naye saagala kusinywa mwenge. Saagala bwenzi era siri mwenzi. Abakwetaaze bakufunye bati? Aneetaaze osobola okuba ku ssimu yange eri 078 35 3
kumi na tano mukaga. Aji badire mu. 0783 atano musatu 0 m atano mukaga.